Omubaka omukyala owa disitulikiti ya Kakumiro era kamishona wa parliament Robina Nabbanja agumbye ku poliisi ya Kakumiro nga wakanya okukwatibwa kwa Ssentebe ow'eggombolola ye Kasita Ariampa Jackson ne mugalira okusuka essaawa namu omunaana nga tatwaliddwa mu kkooti. Ono avunaanibwa ku misango gy'okulagira abantu okusala ebisolo ekintu ekyayimirizibwa olw'ekirwadde kya Kaluso n'omujjuzo gw'abasibe guyitidde mu kaduukulu ka poliisi ng'abasibe basula bayimiridde. Waliwo obulwadde bwe batanda bakutubuulira kati nze MPC. Waliwo n'obulwadde osuubira kansala kiri okumanya osuubira abakinjaji okumanya mubateeka ebirango ku radio nze nyina radio nga tebyayita. Poliisi esazeewo okutwala Ariampa mu kkooti ne banna babiri be yakwatibwa nabo olw'okwenyigira mu kusala ebisolo ekimenya amateeka. Ssentebe ategeezezza nti tebafuna bukakafu ku kirwadde ekyogerwako era kino akitadde ku poliisi n'abavunaanyizibwa ku bisolo okubeera n'ekkobaane okubalemesa okusala ebisolo byabwe. Waliwo n'omusibe asangiddwa ng'ali mu mbeera mbi oluvannyuma lw'okuliisibwa mu kkomera era ng'ono atwaliddwa mu kkooti ekitabudde omubaka n'alagira asooka atwalibwe mu ddwaliro ekintu poliisi kyekoze. Baleso omusibe mu kkooti bamanyi omulambuzi taliiwo abayizi baabakwata ne nga basaze embisi mbu waliwo kantiini ennyama ne bagireta ku poliisi ne bagirya bo nga baagiridde. Kati ono ayagala ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ocholo okukola ekisoboka okulaba nga poliisi zibeera n'amakomera agatuukana n'omutindo wonna okwetooloola eggwanga. Omukulu Ocholo IGP wa Uganda baagambibwa ze n'enkolera tuyambe nnyo Kakumiro abantu bafa. Omuduumizi wa poliisi Kakumiro Hassan Mugerwa anyonyodde bukedde engeri gye baakutte Ssentebe ono olw'okujeemera ekiragiro kya gavumenti. Owulira lwaki olwo bakkiriza naye mukwasiza nti yavaayo n'alangirira era n'awagira abantu ekitundu kye nti basale ebisolo bali ebisolo byabwe. Ku nsonga y'omujjuzo gw'abasibe ategeeza nti ekkomera lye balina funda mwogeraageranya n'abasibe abalirimu mu kiseera kino. Ekituufu tukyali wafunda naye era nga abasibe babadde mu ntalo bangi nnyo wakubadde nti yesu olwokutuubaako ne basukkamuko batonotono. Abakwata olutwaliddwa mu kkooti omulamuzi w'eddaala erisooka mu kkooti e Kakumiro Lydia Kambeda takkiriza kusaba kwabwe okw'okweyimirirwa n'abasindika mu kkomera lye Kyabasenja okutuusa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno ekintu munamateeka w'abakwate Kamba kyagambye nti tekibadde kya bwenkanya. Kuba bw'osaba okweyimirirwa gaasala nti decision nyangu ekolebwa decisions of superior courts. Musa Kabogoza yakusakidde kulire lino ku lwa Bukedde TV.